Banange wano kubata bata bikalubye osanga amazzi tewaganya awo wenyini wolaba amazzi awo awa waliwo piki piki eremeddeyo naye nga birungi si birungi awo olaba abayimiridde baagala kujjayo piki yuyo alimukukayo kugijjayo Nobody bought a way about it. I don't just say, I'm Mrs. Enyo. I'm Mrs. Enyo now. Katina Nanini Wabeta Biriko. Nanini Wabiriko. Ojina Kajajo.